Abakulira amasomero g'obwannannyini abeegatta mu kibiina ki National Private Education Institutions Association balaze obweraliikirivu olwa gavumenti okwagala okuzzaayo ssente ezaali zibaweereddwa okubayamba okwezza obuggya ng'obulwadde bwa COVID-19 bubalumbye. Bano nga bakulembeddwamu ssente bwabwe Asadu Kirabira bagamba nti ekituufu ab'amasomero g'obwannannyini balina okusoomoozebwa kungi wabula ng'obukwakkulizo obwateekebwa ku ssente zino bwalemesa bangi okuzikozesa. Nti yatusuubiza obuyambi obw'enjawulo bwonna tetusobodde kubufuna. Amasomero g'obwannannyini gatubidde mu ntalo n'abasolooza emisolo, ab'amazzi, ab'amasannyalaze. Onawadde ekyokulabirako ky'okusaba abasomesa ba nassale ebbaluwa ez'okwewandiisa kyokka nga tebazibawa. Bwe bwateebwa abantu abaalina okubufuna olw'obukwakkulizo obwali buteekeddwawo tebaasobola kubufuna. Kati twatandise okuwulira nti ssente ezo ziyitibwa ziddeyo gye zaava olw'okuba nti tezikozeseddwa. Ekisinga okubaluma kwe kuba nti buli nteekateeka gavumenti gyeteekawo tewali n'emu basomesa ne bannannyini masomero gye baganyulwamu nga bwalambulula. Ndowooza president ne ministry balina okutunula ennyo mu ngeri ebiragiro bino gye biteekebwa mu nkola. President aba n'omutima ogwayo tumusinkanye, naye engeri y'entuukiriza ey'ebintu bino yereese ensasage. Ono agamba embeera y'okunyigirizibwa kuno yeeviiriddeko n'abamu ku basomesa okwekyawa ne bava mu busomesa ate abalala ne bagenda mu mawanga g'ebweru ekiviirako Uganda okufiirwa abasomesa abalungi. N'obukugu abantu bano bwe bagenze nabwo olw'okuba nti bafuna obusente butono, olw'okuba nti balabye nga tebafiiriddwako, tebagasa gavumenti, balaba nga batagasa, kirina engeri gye kikonzibya n'okufiiriza ebyenjigiriza. Mukasa Grace Lusambu ng'onaye mutandisi w'amasomero agamba nti emisolo egiyitiridde kye kimu ku bizibu ebibasuza obubi. Emisolo mingi they're about 5 kanuulirira ddala nti ate ng'emisolo ezo tugiteekayo naye ate tegikomawoko naffe kufunako kuti ku benefits. Lusambu agamba nti gavumenti yasooka ne bajjako emisolo ne balyoka basula ebizimbe gagadde kyokka wayisa akabanga katono paalamenti n'egiza nga kati gibeewanisa emitima. Ekizimbe kakibe nga kidda waggulu bakipimirwa omusolo gwakyo, bakipima wansi ne bakipima na waggulu n'osasula property rate tax. Bwe bibanga bingi bino ebya wansi bangalu bangalu buli kizimbe kirina omusolo gwakyo. Onawabudde nti amasomero buweereza sosi bizinesi n'olwekyo gavumenti yandisaanye okubakendeerezaako. Bano okwogera bino babadde mu lukuŋŋaana ne Bank of Africa olugendereddwamu okulaba engeri amasomero g'obwannannyini gye gayinza okuvvuunuka ebizibu bye galimu. Basinzidde wano ne bategeeza nga bagenda okutalaaga eggwanga lyonna nga batandikidde mu Kampala era nga bakwolekera n'ebitundu ebirala. Akulira banka eno Athaisco agambye nti ekigenderwa omukino gwe kuyambako amasomero g'obwannannyini okubeera okwekumira ku mutindo. Today we are looking at how we can support usefully as a financial institution to provide financial advice for education institutions on how they can make the institutions much better and ready. Shamshad Narujia, yakusakidde gure ino.